oluvannyuma lw'okutongoza ababaka b'e Swaziland obwanga twaboolekeza East London Ssaabasajja gye yasiimye okutongoza essaza lino era n'alonderayo omukiise. Vincent Kakembo Ssaabasajja gwe yalonze yaweze mu maaso ga Katikkiro wamu n'Obuganda obwabaddewo okujulira nti waakukuuma n'okuyitimula ekitiibwa kya Buganda mu kitundu kino ekye East London. Nga bwe ndayidde okutuukiriza ebigendererwa n'ebintumiddwa Magulu Nnyondo era nga nja kukola kyonna kye nsobola ku bintumiddwa naddala okuluŋŋamya n'okunogaanya ensonga ssemasonga eza Buganda. Ye Kamalabyonna Charles Peter Mayiga yategeezezza nti kino kye kiseera okuttukiza ebyo Buganda bye yeettanira ennyo wamu n'okuzzaawo ekitiibwa kya Buganda ekyali kiserebye. Nze njagala Kabaka awulire mu nsi yonna kubanga eggwanga lyaffe lyamanyibwa nnyo okuva edda lyonna okwetoloola ensi yonna, naye Kabaka okuba nti anaamanyibwa tulina okubaako n'ebisookerwako. Kyokera Katikkiro yabategeezezza nti Buganda amaanyi gaayo gali mu bantu era ya nsonga lwaki Masomo gye yabatumye okujja eno gye bali nabo bennyigire mu kaweefube w'okuzzaawo ekitiibwa kya Buganda. Wonna gye muli oba eno mu East London oba Port Elizabeth nga mwegatta mu kaweefube ono gwe tuliko aluubirira okuzzaawo ekitiibwa kya Buganda. Katikkiro Charles Peter Mayiga yawerekeddwako abaana b'engoma okuli Omulangira Kiweewa Jjunju Crispin n'Omumbejja Nnaalinnya Victoria Nkinzi era nga baatikiddwa obubaka bw'abeene eri abantu be obw'okusigala nga beenyigira mu nkulaakulana ewaabwe gye bava. Bino era byagumiziddwa n'ensonga za ssentebe w'ekitongole kya Buganda Land Board David Kiwalabi Male eyategeezezza abantu ba Kabaka nti basaanidde okumanya ebikwata ku ttaka lya Kabaka kwe bali baleme kuba nga bakolerera amafaaya. Mbasaba mufeeyo okumanya oba muli ku ttaka ly'Obwakabaka kubanga Kampala enkulaakulana za sipiidi ate n'abantu bazimba ku mutindo gwa waggulu nnyo. Abantu ba Kabaka mu kitundu kino nabo baawaddeyo ettoffaali lya mitwalo ena egya ssente za landi nga bw'obukadde bwa siringi za Uganda 11 n'omusobyo mu kaweefube ono w'okutwala Buganda ku ntikko. Olutabaalo luno lwetabiddwako era baminisita ba Ssaabasajja essaako n'akakiiko ka Buganda Twezimbe. Ku lwa NTV nkyali Dean Lubowa Sava wano mu East London.